Amatendo aga Sista Faustina omutuukirivu mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama tusaasire. Ayi Kristo otusaasire, ayi Kristo otusaasire. Ayi Mukama otusaasire, ayi Mukama otusaasire. Ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo tuwe. Ayi Kristo otukwatirwe ekisa, ayi Kristo tuwulire. Katonda Kitaffe ow'omu ggulu otusaasire. Katonda Mwana omununuzi w'ensi otusaasire. Katonda Mwoyo Omutuukirivu otusaasire. Trinity omutuukirivu Katonda omu otusaasire. Maria omutuukirivu otusabire. Faustina omutuukirivu aliwo ng'omujulizi w'obusaasizi bwa Kitaffe ow'omu ggulu otusabire. Faustina omutuukirivu omuweereza omwetowaze owa Yezu, obusaasizi obwefuula omuntu otusabire. Faustina omutuukirivu omuwulize otusaasire. Faustina omutuukirivu omuwulize Mwoyo omukubagiza gw'akozesa otusaasire. Faustina omutuukirivu omwana w'obuwala omwesigwa owa nnyina w'obusaasizi otusaasire. Faustina omutuukirivu eyeebonyezebwa okukuuma obubaka obw'obusaasizi bwa Katonda otusaasire. Faustina omutuukirivu omuwandiisi omwesigwa ow'ebigambo bya Yezu ajjudde obusaasizi otusabire. Faustina omutuukirivu kirabo kya Katonda kye yawa ensi yonna otusabire. Faustina omutuukirivu alaba obulungi bwa Katonda mu buli kitonde otusabire. Faustina omutuukirivu agulumiza Katonda mu kyamagero eky'okwefuula omuntu otusabire. Faustina omutuukirivu eyagabana ku kubonaabona kw'Omukama n'okuzuukira kwe otusabire. Faustina omutuukirivu aluŋŋamya abasimbye mu kkubo ly'omusaalaba otusabire. Faustina omutuukirivu asisinkana ne Yezu mu sakaramento ettukuvu otusabire. Faustina omutuukirivu eyeegasse ne Mukama mu mwoyo gwe otusabire. Faustina omutuukirivu ajjuzibwa essanyu obusaasizi bwa Katonda mu bulamu bwe otusabire. Faustina omutuukirivu ayagala Eklezia omubiri gw'ekyamagero owa Kristo otusabire. Faustina omutuukirivu ajjudde obuyinza obw'okukkiriza okutuufu otusabire. Faustina omutuukirivu eyanywerera mu kusuubira okutaddirira otusabire. Faustina omutuukirivu eyayolesebwa okwagala okubugujja otusabire. Faustina omutuukirivu omubalagavu olw'obwetowaze obw'amazima otusabire. Faustina omutuukirivu alina obwesige ng'obw'omwana omuto otusabire. Faustina omutuukirivu alabirwako mu kutuukiriza Katonda ky'ayagala otusabire. Faustina omutuukirivu alabirwako mu kuweereza Eklezia nga teyeesaasira otusabire. Faustina omutuukirivu omukuumi afaayo ennyo ow'emyoyo gy'abasaaseredooti ne bannaddiini otusabire. Faustina omutuukirivu ataasa abavubuka n'abato baleme kutuukibwako ekibi otusabire. Faustina omutuukirivu essuubi ly'abagudde n'abaterebuse otusabire. Faustina omutuukirivu amaanyi g'abalwadde n'ababonaabona otusabire. Faustina omutuukirivu eyeeraliikirira okulokolebwa kw'abantu bonna otusabire. Faustina omutuukirivu asabira ensi yonna obusaasizi bwa Katonda otusabire. Faustina omutuukirivu
ekyokulabirako ekirungi mu buweereza otusabire. Faustina omutuukirivu, omukuumi w'abaana ne bannaddiini otusabire. Faustina omutuukirivu, ekikubagizo ky'abaweddemu essuubi otusabire. Faustina omutuukirivu, anyweza obwesige mu mitima gy'abafa otusabire. Faustina omutuukirivu, eyeewaayo ku lw'aboonoonyi otusabire. Faustina omutuukirivu, anoonyeza bonna obulokofu otusabire. Faustina omutuukirivu, awolereza emyoyo egibonaabona mu purigatooli otusabire. Faustina omutuukirivu, asaba obusaasizi bwa Katonda eri ensi yonna otusabire. Kaliga ka Katonda ggw'aggyawo ebibi by'ensi tusonyiwe, Ayi Mukama. Kaliga ka Katonda ggw'aggyawo ebibi by'ensi tuwe, Ayi Mukama. Kaliga ka Katonda ggwe aggyawo ebibi by'ensi tusaasire. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.